Yes, mbaramusizaako banange mwasuze mutya nga nange gyendi obulamu bulungi nga bwe nabasuubiza nti ngenda kubeera nga mbaleetera ebintu eby'enjawulo ne leero nakyaddeko mu construction. Waliwo emboozi gye mbaleetedde gye nabasakiddeyo nga bwe nabasuubiza nti nnina okubabuusa ebintu ebisinga naye leero nzize kwogera eri abaana bannayuganda bannaffe bakolere eno mu mawanga g'ebweru mu construction. Bye nasanzeeyo biraga nti bannayuganda bannaffe be tusanga ku mirimu egyo nga babakuza, osanga ng'omuntu ali supervisor, osanga omuntu nga ye engineer, nga ate munnayuganda mune ye porter. Kyatulaze nti oba bangambye nti abantu babayisa bubi nnyo. Era bagamba nti bijjusa kugenda mu construction yonna ne basanga munnayuganda munnaabwe. Baba bakiraba nga geena yennyini nnyini kubanga babayisa bubi. So baganda bange bali mu construction, naddala mmwe Abannayuganda, lwaki muyisa bubi baganda bammwe? Lwaki mulina emitima emibi? Lwaki temubaagaliza nnyo? Kye mbadde mbagamba nti bye mukola byonna mubeeremu n'omutima gw'ekisa. Awe tugamba nti Uganda tuli bantu omu, yadde oluganda lwange sirungi naye mmanyi nti nja bitegeera. Abaana mubabonyaabonya nga mwagala obukulu, baagala babaagale, babosi babaagale biki biki, naye ngeri bye mulwanirira tebibayamba. Nawe wajja eno okukola nga Munnayuganda muno nga bwe yajja, naye nga lwaki gwe Munnayuganda muno muyisa mubooti amaaso namuyisaamu eggaali noyagala kumulemesa ku mirimu gwamuloopa mubabosi ng'ogamba nti takola ekifo ky'okumulwanirira gwe tomufaako. Kale muganda wange gwali eyo ng'oli mu construction, mbadde nkusaba mweddeko mulwanirire ku Bannayuganda bannammwe byonna bye mukola. Mujja kuddayo ewammwe, temulowooza nti wano we muli wammwe? So ndowooza mukawulidde iyo video mushyaringire kwabo abantu abali mu construction, naddala abali mu ggwanga ery'ebweru. Katonda bampeera omukisa.